لك في الدنيا والآخرة وأن يجعلك مباركا أينما كنت وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر فإن هؤلاء ثلاث عنوان السعادة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تينا ملونج إلى مجفو قال الله سبحانه وتعالى أمتونز وفي أملابنزي وفي تمسبا ووجتي والله السبيان قيلا نامي لمكم بك محمد صلى الله عليه وسلم نبي وفي أوينكم إليلو الله سبحانه وتعالى قبيل أنك أتوما إليابا أنتبنا أبا جيم كسينزا أما سنم abajem kusinza mayembe abajem kusinza zirizi abajem kusinza bulchimocho na ishtagwa nide kusinziwa abaze kukusinza Allah subhanahu wa ta'ala omuyeka elanga yatekeddwa okusinziwa mbotofu dhahara ala unasin mutafariqina fi ibadatihim مكة محمد صلى الله عليه وسلم يتومي بمبانتو أباري أباو كامو مباري بسينزا منهم من يعبد الشمس والقمر يسينغا نمتبوغا مكة نبانتو أمو كبو بسينزا موزي نانجوبا ومنهم من يعبد الملائكة أو لباسين زانغ بملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين أو لباسين زانغ بالنبي ساكن بالونغوف ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار يسنغ نبالانغ بسين زا متي نماينجا وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم أبانتو أبو النبي متكيدي أبروانيسا نتينا نومو والون دوبيم شفاء الله تقام وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله أبروانيسا اكتوسا ونابينا نتوالي الشركينا الفتنة معناها الشرك برواني سي اكتوسا ونابي لانتوالي كبا سنزاتنا كجيكو الله لانا ويجتو السلام بطوكي يوغاندا بواسنانا ابانتباو كامو ميبالي بسنزا بسنزا بدونغو تشيبوكا تشيوانوكا Baina misambu ajabwe jibasinzanga. Ni oluvannyuma lw'okujja kw'obusiraamu abo bonna abasinzanga ebitali Allah balina kubisuulawo badde ku busiraamu. Ne tuli mu kiseera ng'osinga n'omuntu ng'alina eddiini bbiri.
edini yabanabya misambwa banabya buwangwa sakone yo busilamu oyono ya ekiwo mushiriko eranga singa afira mu mbere eyo abatagenda ava muliro tebaza omutonzi wafe Allah olwebaza olutaliko komo okubeera nga tulonda mu nkuyanja y'abantu n'atufuula abasiraamu hathihi hiya afdalu ni'ma ekyo nno kyekyengeri ekisinga ebyengera byonna kubeera musiraamu emaali talina makulu nga toli musiraamu abaana tebalina mugaso nga tolina musiraamu obulamu tebulina makulu nga toli musiraamu age bino bina bikola amakulu ebbanga lyomala ng'oli musiraamu inna ddiina inda llah al islaam eddiini eri mu maaso ga allah gyamanyi busiraamu waman yabtaghi ghayra al islaami diina falan yuqbala minhu omuntu anajja ku lunaku olw'enkomerero ng'awambagatanye n'ekitali busiraamu allahu subhanahu wata'ala agenda kimugobya atwagaza busiraamu rubama yawaddu alladhiina kafaru law kaanu muslimin waliwo ekiseera bakaafu bannabyabuwangwa bannabyamisambwa bagenda okwegombera singa twali basiraamu yasulanga emuyenga ajja kwegomba mudali yasulanga wali ebwayese muwala kimumbaasa enkuba lwetonnya ebintu bisula ku mutwe omufaliso nebbanga lyamala nga yali musiraamu ekyabbeeyi kyayina omugagga eyafiira emuyenga ginyonyi yagifuula akagaali ajja kwegomba budala eyasulanga mumwala ebbanga lyamalanga musiraamu nokikyali bitiibwa ekyebbeeyi kyetulina mu nsi kuno busiraamu eddiini y'obusiraamu yeeriko okutaasibwa kw'omwana adaamu emirerembe ku nnaku olw'enkomerero eddiini y'obusiraamu yeeriko okutaasibwa kw'emitawaana eri omwana wa adamu ku nnaku olw'enkomerero anajjanga musiraamu oyo yeesiimye ku katanda najjanga si musiraamu oyo ebye bibi tagenda kuddamu funa ssanyu lyonna oluvannyuma lw'okufa kwe agenda siraanira mu muliro obugenderevu n'obugenderevu la yuqda alayhim fayamuutu wala yukhaffafu anhum min adhaabiha bagenda kugubeeramu allah nga tabasaliddewo nti mufe so nga n'ebinolezo tebikendeezeddwa okugyako okweyongera twala ekyokulabirako omuntu bamukuba ennyondo 10 olwaleero enkya 2 3 4 zi adhaabu z'omu jahannamu tezikendeezebwa okugyako okweyongera nawe kikyali bitiibwa kakasa nti ddala ddala oli musiraamu awuteesiteesi bampadde omusomo oguyitibwa nawaqidu al isilaamu ebintu ebyonoona obusiraamu nawaqidu al isilaamu ebintu ebyonoona obusiraamu abantu bangi bafaayo okumanya ebyonoona wuzu zaabwe nebafaayo okumanya ebyonoona essala naye neyeesuulirayo ogwa naggamba okumanya biki ebyonoona obusiraamu bwe so nga bw'ogwa mu kyonoona wuzu oba essala essala yokka yebeefudde ama bw'ogwa mu kyonoona obusiraamu ibaada zonna
Allah azi sazam wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Tugenda chukira emirimu gyabwe emirungi gye baakola tugifuulenga enfuufu efuumuddwa. Allah gyonna agisazeemu. Ebbanga lye baamala nga beebagadde annaqidu min nawaqidi lislaam, ekintu ku ebyo byonoona obusiraamu bw'omuntu. Kano wekityo omusiraamu olina okufaayo okumanya biki ebyonoona obusiraamu, obeerenga obyesamba, obeere wala. Ekigendererwa kyaffe si kukaafuwaza bantu, tiyazina akaafuwaza abantu bonna mu muzikiti. Kigendererwa kyakulabulako ti munaye singa okola kino kyonoona obusiraamu, oba obadde okikola okyesambe okireke. Era woolaba ne munno ng'akiguddemu obeere ng'omulabulako nti ensonga gy'okoze munnange eyonoona obusiraamu bwo. Kibuuzo, abanga omuntu asobola mu busiraamu aseri nti ye, mulimu abantu abasuubira nti tosobola kuva mu busiraamu ebbanga ly'omala ng'oyogera la ilaha illallah, ebbanga ly'omala ng'osaala. Kalla wallah, kisobokera ddala okuva mu busiraamu buno n'osigala ng'osiiba, n'osigala ng'osaala, n'osigala ng'okola emirimu gy'obusiraamu gyonna, naye nga maaso ga Allah tobangako musiraamu. Basiraamu bangi balowooza nnyo ku mulyango ogw'okuyingiza mu busiraamu, naye tebafumiitiriza ku miryango gifulumya muntu mu musiraamu. So nga ogw'okuyingiza guli gumu gwokka, ama egikufulumya mu busiraamu giva mu kkumi n'omusobyo. Sheikh Aidwa Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman At-Tamimi rahimahullah, Mujaddiduddin, yawandiika ebintu kkumi ebyonoona obusiraamu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ye n'agamba nti bisuka mu bikumi ebibiri ebyonoona obusiraamu. Muhammad bin Abdul Wahab yanoonamu ahammuha, ebisinga okuba ebyakabenje abantu basinga okugwamu byatunnyonnyola. Nokityo omuntu olina okumanya biki ebijja omuntu omusiraamu. Tumayo ku bujulizi obulaga nti omuntu asobola okuva mu busiraamu. Allah atugamba waman yartadd minkum an dini, omuntu yenna alutadda n'ava mu ddiini ye, fayamut wahuwa kafirun, naafa nga mukafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhira, abo nno emirimu gyabwe gyonna ng'okusaala, okusiiba gisazibwamu ku dduniya ne ku nkomerero. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, era be bannyini muliro gwe batagenda kuvaamu. Aya eyo Suratul Baqara aya 217 tulaga nti omuntu asobola mu musiraamu naye yenna gwe katanda n'abuvaamu, kisooka Allah asazaamu emirimu gye. Bw'afa nga teyeenenyezza, Allah tagenda mujja mu muliro gwe katanda n'ava mu musiraamu. Wafil hadith muhadith maka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba yusbihu rajulun mu'mina wa yumsi'u kafira, omusajja oba omuntu abukeesa nga mukkiriza bugenda okuwongeera nga akaafuwadde. Hadithi ntuufu, essaamu kitabu kya Imamu Ahmad. Kyaliwokko nakulumumaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama
Yamalo saza ba sahaba kumacha. Swato subuhi. Na bategeza muffe mulimu abakeseza nga basiraamu. Era ne muffe mulimu abakeseza nga bakafuwadde. Ekiro ekyo enkuba yali etonye nnyingi. Nabategeeza akeseza nga manye enkuba yatonye ekiro. Yatonye lwa kusaasira kwa Allah n'okwagala kwe ebitonde bye. Oyabukeseza nga musiraamu. Ama bukeseza ngagame munyenye gundi yatonyeseze enkuba nakuzwa kuliza nyaba atokusimba emiti bwe enkuba etonye nga ya aqida jokeseza nayo oya bukeseza nga mukafiri nakuzino bakubiriza abantu okusimba emiti bwe enkuba etonye mwezimu kwa sababu ziletere enkuba butatonya butasimba miti bwe enkuba etonye lwa kusimba miti Webanga yenzikiza joina ngobwo huyo kwenye kunjikiza yo busilamu. Enkuba etonya lwa kusasira kwa Allah na kwagala kwe eri abaddube. Yusbihu rajulun mu'mina wa yumsi'u kafira. Muddu abukeesa nga musilamu bugenda okuwungeera nga akafuwadde. Era obusilamu nebusawo n'ekibonerezo eri omuntu yenna kukatana n'ava mu busiraamu maka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba man baddala diinahu faqutuluhu omuntu yenna akyuse eddiini ye n'ava mu busiraamu atiwe rawahu al-bukhari hadithi emisawo kya bukhari وحديث ابن مسعود رضي الله عنه مكة محمد صلى الله عليه وسلم يا جامع لا يحل دم مريء مسلم إلا بإحدى ثلاثة ومسا يقو مسلم تقول كليز وكويل كوكبوي و كجامع كوزي تشيمو كبيسات شوكا الثيب الزاني omwenzi nga mufumbo tuli mukiseera nga nnaku zinawo oli awasa omwana waabe namuteeka ewaka alina afuna ne busaidi dish omwenzi nga mufumbo bwe tuba mu nseeramu za shariya oyo aba alina kuttibwa era omufumbo ayenda kimanye ekibonerezo ky'olina maaso ga Allah kuttibwa aba akikola wegayire Allah akusonyiwe wana usinga no musajja omukyala galina bawe nenga inayo obuvubuka obumwendako kade kya kigwamu twa musera muza amatabu obusilamu abali nakutibwa athaibu zan wa nafsu bin nafsi no muntu aso muntu onaye alina kubera ngatibwa watari kuli dinihi Al-mufariqu lil-jama'a. Muntu asembayo wokusatu omuntu alesewo eddiini y'obusiraamu n'ava ku jama'a. Muntu avudde mu siraamu nayattibwa. Hadithi al-mutafaqun alayhi. Wano waliwo ensonga tokkirizibwa okukwata jamiya. Tokkirizibwa okukwata jamiya ne bagamba nti gundi yavudde mu siraamu genda omutemeko omutwe. Tokkirizibwa. Ekyo kikola nga tuli mu nsi eramuza amateeka g'obusiraamu. Ate si nti buli omu atta wala mufti akulira obusiraamu mu nsi eyo yatuusa ekibonerezo ekyo ku muntu oyo. Tebagamba nti gundi yabbye leeta akabe mutemeko omukono. Kikola mu nsi ng'eramuza amateeka g'obusiraamu. Katutuwa mu nsi ng'eramuza amateeka g'obusiraamu oli nabba nga kyabbye kijja mu kutemebwako omukono gutemebwako oba n'ayenda nga mufumbo yaba alina kuttibwa oba n'alutadda n'ava mu busiraamu oyo naye alina kubeera nga attibwa amma mu nsi yaffe Uganda tokkirizibwa kubeera nga okiteeka mu nkola tokkirizibwa kira mu ssaawa Uganda bajja kukusiba n'ebisumuzi babisuule mu nnyanja
Bujulizi obwo n'obulala bungi bulaga nti omuntu asobola okuva mu busiraamu. Aridda hiya rujuu, hiya rujuu. Aridda kwe kukuba mabega. Falmurtad huwa alladhi yarujuu an dinihi. Omuntu aitwa murtad yo yakuba mabega eddiini ye. Imma biqawlin obanga ayogedde kigambo, au bil itiqad oba kinzikiriza, au bifi'ili oba kikorwa, au bishakki oba nakubuusabuusa. Hadhihi usul anwa'i ridda, ebyo nno byebikolo abantu mwe bayitira okuva mu busiraamu. Alqawlu ekigambo, wal itiqad n'enzikiriza, wal fi'ili n'ekikolwa, washakki n'okubuusabuusa. Bintu ebyo bina abantu basinga okuyita okuva mu busiraamu. Yunshiu an hadhihi lusuli anwa'i kathira min nawaqidi lislam. Ebikolo ebyo ebina mwe muva ebintu ebijja abantu mu busiraamu ebiyitirivu. Mwe muva ebintu ebyonoona obusiraamu ebiyitirivu. Lwofuna lw'obudde sijja sola tematima ekkumi bya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wabula katulabe ebikolo bino ebina abantu mwe basinga okuyita okuva mu busiraamu, nabiri ekkumi bijja kuyingira muno biidhinillah. وبعض الجهال شيخ فوزان بن فوزان حفظه الله مشتوى دروس في شرح نواقض الاسلام نواقض الاسلام اذا شرح ابن تبي جو مت مسلم يا شيخ محمد بن عبد الوهاب يا وانديكا يا جامع حفظه الله. وبعض الجهال او المغلظين يستنكرون الكلام في بيان اسباب الردة عن الاسلام. Sheikh Fawzan agamba ba'dhul juhal abantu abamu ababuyabuya, wal mughlidina naba besulirayo ogwanagamba ku ddiini yaabwe, yastankiruna al kalamu fi bayan asbabi ridda an al islam, batamwa okunyonyola ebintu ezisonga ezivirako abantu okuva mu busiraamu. Wayasufuna man yatakallam fi dhalika bi annahu takfiriyyu wa yahdharuna minhu. Era n'omuntu avaayo n'abisomesa bamuteena n'ekitendo nti yakafuwaza, ne bamwekesa n'abantu. Naye nga kigendererwa kyaffe osomesa ensonga zino si kafuwaza basiraamu ola kukulabulako, temunewe okola kino oba ovudde mu busiraamu, abadde akikola n'akirekera awo, obadde okikola n'obeera ng'okivaako. Tulo kityo abantu abasomesa ensonga ezijja omuntu mu busiraamu kigendererwa si kyakafuwaza basiraamu wala kyakubalabula. Singa osinga n'omuddu ng'alina emmaali ye n'omutegeeza ti munewe okwata ekkubo eryo, waliyo abatemu babba emmaali, naye wano eno otuuka bulungi kati oyo aba akwagalizza kukuuma kya bbeeyi kyo, kuma bya bugagga byo. Kati lwaki tonaffe okusomesa ebintu ebijja omuntu mu busiraamu ekigendererwa si kyakafuwaza basiraamu wabula kubalabulako, si kulwa nga batuuka mu maaso ga Allah nga tebabangako basiraamu. Allah atugamba wabada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun. Mulimu abantu abagenda osiŋŋana mu maaso ga Allah bye baali tebasuubira, baasaalanga nga balowooza nti basiraamu naye nga balina ebigaali wansi w'ebitanda, baasiibanga nga balina ziirizi, ne batamanya ebyo bye baakolanga byabajja mu busiraamu, ne babuzaabuzibwa olw'enkoofiira ku mitwe gyabwe.
Roko gilichigamu la ilaha illallah. Nibabu zaabu zibu roku sara. Mutasu roku sara nga simu silamu. Ilo mutasu roku siwa nga simu silamu. Nenga kwa muku bashi kubasi ibye. Nenga Allah visi wabisazizamu. Ruansonga babisi ya simu silamu. Nakuwe nariyo nakurumu. Wekisi ngabi tu ingile chisibo. Ni wabawo ya kubira muganda we simu. Nambuza mwanyi noriwa. Ninyo ya chisira na mugaba nagenze gomba kusamira. Nagenze kola chi? Kusamira. Nihinga mugambo gendo kusamira. Ninyo ya chisira. Butisiwa kuhu ikisibiri. Nenzi ya mne mubuza. Mwanyi na foria gende gomba kusamira. Yasi hivye. Hii masha Allah. Akayatika mwa kumutwe. Yasi hivye. Tuluka muna kwe kumi ya zisemba yo. Na damna, ye damna akubira munono. Jamu tugetuleze biye chika. Mwini na mwagani neto tide Allah. Na muna mwagani wa gatileza biye chika. Timuwe sambe biye chika. Chovwa mwine vizivu. Nesila banga yo mundu. Family ya tileza biye chika. Na mwagawa family ya gundi. Batileze biye chika munange. Bawa angare miaka lukumi. Tibafa. Kwa gamba wali mirembe. Basa alawa nebibagala. Ni awa gamba mbatele zebi esikika. Bibasi nge bizibu. Kani wachito. Abantu basiba. Nebasa alanga siba silamu. Niwa gamba wakoti muna icho. Kuzi chikuja mbu silamu. Yesi kerida. Sha. Ovoti ya mbu silamu. Gwe Muhammad. Gwe Budala. Gwe Aisha. Yenga asubi dente linye lechi silamu. Diga anomuto vambo silamu. Tato umaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Ya Abdullah. Buna Abdul Muttalibi. Abdullah. Ni osubi la wamujana. Wamulilo. Ruansonga ya faa sinza masanamu. Tia sinza kwa Allah. Singatu kwa mao. Nizo kubuzo ujuli za abudja woyo. Hadithi ni Muslim. Musaji yaji wale umaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Na mugama ya Rasulallah. Aina abi. Maka wa Allah. Tata wanga iluda wa. Maka na mugama tifinari. Chita wali mmorilo. Musaji ya nacho kanga muna kuwafu. Aba uli yoyo umaka na muhita. Na mga kumawo. Na mga manti inna abi. Yenyukta ya kubu miza inna. Masima dala chitange. Tugama manya yani. Abdullah. Buna Abdul Muttalibi. Wa abaka finnari. Nechita ubali mmurido. Yika nino maka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Na kakasa kutata wu mmurido. Siye kane mama wali mmurido. Nye ye amina. Ye amina. Ali mmurido. Tuga mwaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Astaadhantu Rabbi an astaghfira li ummi. Nasawo mrezu wange Allah. Merenga musabasu ni mama wange. Falam ya adhanli na chingana. Wa astaadhantuhu an azura kaburaha. Ne musabasu ni amuliku kaburiye faadhnali. Na nsikiriza. Maka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atuwa kukabuli ya mama we liya mwale maka wa Allah ala liya surumula gebiye kwese na ala wa mama we athabu zari mkabuli nga zaman mambi nakaba nakaba wa sahabu mambuza ya Rasulallah siku watuga na utukukaba tukulabu ukaba na wagamat inna allaha لا يعذب بدمع العين الله جل وعلا تبون لزمونتو ركلوك سقوى مزيقا ولا بحزن القلب ودوك نقوالا كومتما ولكن يعذب بهذا وأشار إلى لسانه الله ونزروا لليمي زدوا ينزوك وانغا فدس مسلام
nuna kuwala sina chini nokaba Allah tagina kuuliza lwecho nika kakutana nogamba chisaba Allah musonyuwe gukakasa bulungi musadde wafudde agenda musabo ye hajat nenge biziu bya mayira masabo nogasa Allah musonyuwe afudde ye haji nenga asamira nikakutana no musabira nawe Allah agenda kuuliza lwecho Hebitiwa sasira binganda za fabatali basilamu mutegeze ku busilamu ngachali mulamu okulungamya kuri eri Allah sigwa alungamya bwe mutegeze busilamu bwe mama silamu ka sina chindo ufuka miloka bine kumaziga kuwanga teri yosanyu mwana lyafuna namuzadde okufanga musilamu Anaku walanti mama afudde watata afudde nina abantu nakakisa cha alhamdulillah afudde muslim ya musabira kwa Allah ne musadde wo kufanga simu silamu taina yo dua yonna ukakutana no musabira Allah agena kuboneza urwecho ma kana lin nabiyyi walladhina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeen tichibangawo tichigwane lin nabbi Naba bakiriza okusaba Allah asonyi wabashiriko walau kanu uli quruba sinsonga banganda za bazokumpi mamao tatao tomusabira banga lya malanga afude simsira Nwashyo esonga lwachi tuva yone tusunyonyola abasilamu ebintu ebiyono no busilamu bwabwe babyesambe kisoka faridatu bil qawli Omuntu ova muislamu nga ise mu kigambo ka an yatakallam bilafdhi al-kufri washirk ghairi mukrihi omuntu okwatule kigambo ky'obukafiri n'obushiriko nga takakiddwa sawaa kana jadan aw hazilan aw mazhan cheki mwachogedda kakasa obata kakasa aw mazhan obanga asagirira bikakutanda noyogere kigamo kyobukafiri obwekyo obushiriko nochiisa kululimirwo ovambo silamu nibo sigalango sigaddo baddo sala fa idha takallam bikalamil kufri fa innahu yahkumu alayhi biridda illa idha kana mukrihan omuntu ayatule kigamo kyobukafiri kululimirwe Obwekyo obukiriku alamulwako nti oyo akaafu wadde kujjako nga akakiddwa Allah tugamba walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim Suratu Tauba aya ya safu munya walaqad qalu kalimata al-kufri bayogere kigambo ky'obukafiri wa kafaru ba'da islamihim bakaafu wala oluvannya lw'obusilamu bwabwe Suratu Tauba aya ya sanfu munya wa qala ta'ala fil ladhina qalu ma ra'ayna mithla qura'ina haula ayeyo ikakubasajja bali bagira mutalo ataboki mutaloro omusana gwali munji nyo omukubbo nafune embozi y'olugendo banyumye muko Niwafuna ebatula banyume ku mbozi ye lugendo. Omuna agama timara aina mithla qura'ina haula. Tisema kwa suma Qur'ani baffe bano. Akdhib alsina ennimi zaabwe zisinga okubeera ennimba. Wa arghab butuna babwegera nnyo kasera kokulya. Wa ajibun 'inda al-liqa'. Songa batyeteeze nnyo kasera kusinkana omulabe. يعنون رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه بعد ما تجهز مكة محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابه به الله قال ولا ان سالتهم ونبوا زدوا ليقولن انما كنا نخوض ونلعب بجا كدم بغامبي فتوا ودي تساغيرامنا كوبيرا تزنيرام قل ابي الله بغامكو الله
وآياته نوبنروب ورسوله نمبكو كنتم تستهزئون بمنم كجيجا لا تعتذروا تمتون كويتون قد كفرتم وما زكاف ولا بعد إيمانكم ألفان يلو السلام وامو ألفان يلو كنزا وامو بانو باري بغينا مجيهاد باري بسلام لن بجيريك رمك محمد صلى الله عليه وسلم بصحابة بي. الله جل وعلا نبغو مسلم ورويتي غامبو ورويتي غامبو قل أبي الله بغامك الله وآياته نوبن نوبن ورسوله نومبك كنتم تستهزئون بمنمك جيجا لا تعتذروا تمتنا كويتون دا قد كفرتم بعد إيمانكم ما زو كافولا ولفن يمالو بكرزا واموه فهم كفروا بعد إيمانهم بسبب أنهم قالوا ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء بنو باكافولا يظن بالسلام روكو غاما بغامي غامي يالي بسات نباجي لغي لنبك محمد نظر الصحابي صلى الله عليه وسلم نباجي سورة مسلم القرآن بفبانو باليمبا باليانيو باتيتيز ما يوجد غاب يالي بسات باليمبا باليانيو باتيتيز يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأصحابه واتقي زمك محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه فلما علموا أن الله أوحى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بقولهم بمقالاتهم جاءوا يعتذرون ويقولون إنما كنا نخوض ونلعب وما يؤمن أن الله أسزوا بكم محمد صلى الله عليه وسلم ويقول ما يوجد بجانا بيتون دا مكا والله كويت ساقيلا تويت ميام مززا وقيندو مكا نوا قامبا قل أبي الله بقامك الله وآياته نوون الوبي ورسوله نوم بكاوي كنتم تستهزئون بمولمك جيجا لا تعتذروا كمتانا كويتون دا قد كفرتم بعد إيمانكم مزوكا فولا ولوفانيوما روبو كريزا وموي تيغاو تشاو بولي رويسا كولوديمي رو اتشيغامبي تشوبو كافيري وبامبو سلام وبامبو شي وبامبو سلام اتاينا من يو الله غوا وين ياما مكاتوندا غابانغا مولالو يبيغامبيا وكافيري بوشيسا كولوديمي رو بو كافو ودي Musawo gwa tegele nyo, mwe Allah gabanga mularu. Ataina manyo, Allah gwa wenyama. Mwe ya Allah kula mkozi wacho, tamanya gwa wa. Yani wadono omugezi, atori ya tabiriko, mwabi wade. Chino chikafu wazo wa musila. Singo ise chigamo chobu kafiri, kululimiro, natuka kidua, ovambu sila. Nibo sigalango, sigado sala, Obango siba, obango kola hijja, obango zini suli ya Qur'an. Kasoisa kubulimiro, chigamo chobu kafu, mwana watu, usilamu mwufudemu. Illa man ukuriha, wakalbuhu mkumainu bil iman. Kudya kwa mtu, abaka kidwa. Nenga mumtima gwe, mutebe nkevu, kubukiriza. Aye yo, يكا الصحابة يتوى عمار بن ياسر رضي الله عنه عمار فمن يهو ياسر مكا ياسر يتاتاوي ساكون السمايا يلماماوي ومامارو كسر مكا فمن يهو نتيقوا ما تقابا كافينا مشركو بقريش وماري أبو جهري تاتاوا بسيرو بنامو سمونو Ya Abu Jahari Bule musiru yenna Tato yani ya Abu Jahari Nibajia Nibazi nga kwa familiyo Baso kila kumuchara sumaya Nihomu gamba Bambu silamu Vuma Allah Nombaka we Umuchara na agana Tato wabasiru Abu Jahari chiche ya kula Nadile fumo
Nali mufumito okubeno wansi paka waguru. Famatat chada nafa babi. Era omuntu yasooka okufiira obusiraamu yali mukyala ekiwa Sumayya. Ye muntu yasooka okufiira obuki obusiraamu. Sumayya wamala okufa ne bakyukira baawe Yasir ne bamugamba bamu musiraamu vuma Allah n'ombaka we faaba naagaana okubeera nga avuma Allah n'omubaka we. Kiki baakola? Ne baddira ensolo ne bagisiba ku mugulu ogwa ddyo n'eyokubiri agisiba ku kkono ne baziragira ne zimwabuluzaamu n'ayulukamu ebitundu bibiri lwa busiraamu lwetulimu ffe olwaleero. Bamala okutta abantu abo babiri Sumayya ne bbawe Yasir tabani waabwe nga waali abalaba nebyo n'abikola ng'omaka wa Allah Allah abimulaga era n'abagamba basabire ku famiya Yasir olw'ekigezo kibatuuseeko. Batunuulira mutabani waabwe Ammar ibn Yasir bamugamba vamu busiraamu vuma Allah n'omubaka we. Ammar n'asuka n'agaana. Bakuraishi bamukuba abaalaba bagenda kumutta bambi navuma Allah n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasa yakola ekyo nebimusonyiwa kuba bavumye abo tukusonyiye naddayo atuuka masuko maka wa Allah sallallahu alaihi wasallam amutegeeza ensonga eyo n'amugamba maka wa Allah akuvumye nyo maka wa Allah yamubuuza ekigambo kimu kyokka kaifa tajidu qalbak kiki ekikuli mu mutima gwe nagamba mpulira obunyevu obukkiriza n'okwagala omaka wa Allah n'okwagala Allah n'omubaka we. Maka wa Allah n'amulagira fainaad faad fainaadu faad bwe baddamu okulagira okunvuma ddamu onvume illa man ukriha wa qalbuhu mutumainnun bil iman kujako omuntu abakakiddwa naye nga omutima gwe munywevu kubukkiriza eyo niyayinza okwogera ekigambo ky'obukafiiri n'atakafuwala. Ama singa oyo atuula ekigambo ky'obukafiiri n'okiyisa ku lulimirwo nga weyagalidde mwana wato obusiraamu oba obuvuddemu. Obusiraamu oba obuvuddemu talina mannyo Allah gwawe ennyama tunaagabanga mulalu n'otandika okugiregerera abakkiriza olw'obukkiriza bwabwe n'ovuma ekirevu n'ogiregeera okukendeeza ku ngoye n'ogiregeera okwambala jiribaabu ebyo byonna singa obiyisa ku lulimirwo mwana wattu oba ovudde mu busiraamu. Kadduaau ligairillah ng'okubeera ng'osaba ekitali Allah singa owanika emikono nga bano abasaba entaana abasaba abaafa n'omusingana nga akuula omuddo ku ntaana ya jjajjaawe jjajja wafumba otya obufumu emyaka ataano ofumu bwange nga buganye nakamalayo emyaka esatu jjajja mpa omukisa sheikh gwensanze kukyadde ayogerako ng'osaba abaafa emikisa kikujja mu busiraamu ekyo kikujja mu busiraamu hata n'oba obayitiddemu buyitizi bwe kitwale wa Nuhu Mbogo sikumusaba ola yali muddu mulongoofu saba Allah omuddu ono ategeeze Allah ebizibu byaffe tumuyitiramu buyitizi oyo aba avudde mu busiraamu Allah tumutuukirira mubashara mubashara direct tunakyoyitiddemu wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum Allah gama musabe njabbanu kula innal ladhina yastakbiruna an ibadati ababekulu njaza ne bagana okunsaba sadkhuluna jahannama dakhilin jabba soseka muliyo jahannam baba nyomo tokirizwa salamu mtu yafa kintu kyonna hata ne wabamaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bashirikwa abamu bakwere e Madina n'omusinga nakuntana y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga asaba omubaka wa Allah n'owe musaba pesa jatsat oba ovudde mu busiraamu au ghahibin ghaibin n'osaba omuntu ataliiwo
yaja wange bitamisi nsaba ontaso mtana gwe tuseemu gulo nyobanga mulamu nenga taliwo obuvudde musilamu lokubanga bitamisi musajja mulyevu musilamu lwasaba Allah yanokula kanosa yaja wange bitamisi nsaba ontaso mtana gwe ndimu yaja tusaba tuwe kunkuba aghifna gosaba bafa mwana watu kijja omuntu musilamu addu'a'u huwa al-ibada okusaba kuba kusinza singa osaba ekitali Allah nga bana basaba enzaalo bana bayaba beeranga ku maradiyo ne ku matv nga benzaalo nga bemikisa nekakutala n'ogenda yoonoonyeyo oluzaalo oba ovudde musilaamu irham nafsak saasira omwoyo gwo kale ofe nga tolina mwana wadde n'omu ku nsi kuno naye ng'oli musilaamu saasira omwoyo gwo ofe ng'oli mwavu lunkupe naye ng'olina obusiraamu kale ofe bagambe nti gundi yalwala n'afa tikakutana n'ogenda mu ssabo onoonyeyo obulamu nkomyawo ebyabula kakutana n'ogenda mu bantu abo mwana watu kyonoona eddiini yo saasira omwoyo gwo kale wekityo ekintu ekyo kisooka mu anwau ridda bintu basinga okuyitiramu okuva mu musiraamu abantu osobva mu musiraamu muno bilqawuli na kigambo noyisa ku lulimi lw'ekigambo ky'obukaafu allahu jalla waala n'abeera nga abukujjamu ekyokubiri alkufuru bilitiqad okuva musiraamu n'enzikiriza huwa an yactaqida alinsan biqalbihi ma yunaqidu alislaam nga nera nekyekyo kwe kubeera ng'omuntu aba n'enzikiriza mu kifuba kye naye ng'eyonoona obusiraamu bw'omuntu kan yactaqid anna salaata ghayra wajiba ng'omuntu okubeera ng'abeera n'enzikiriza egamba esola si ya bwateeka esola si ya bwateeka walaisa laha qiima wa innama hiya min baabi almujara min baabi almujaraat justi kusimisa busimisa Allah sambusaasi ngaenzikiza gyolina mu kifuba kyo nti esola si ya bwateeka kikujja mu busiraamu hatta n'oba tolina gw'ogigambyeko kalbagdu bisunnati rasulillah sala llahu alehi wasallam ng'omuntu okunyiigira sunna z'omubaka muhammad sala llahu alehi wasallam mukifuba kyo nga tolina gwali okigambye naye gwe mutuufu lwotuna omusajja nga alina ekirevu omutamwa kulabikira bubi n'omukyawa nga tolina kyakumukyaya okujjako okukuza ekirevu ng'otulira ku mukyala nga yambadde jiribaabu ne niqaabu mutuufu omukyawa n'owulira muli nga owulira ofa nayeoba tolina gwokyogeddeko naye oba ovudde mu busiraamu era sheikh aitwa muhammad bin abdul wahab naqidu eyokutaano yagamba man abghada shay'an mima jaa bihi rasulu sala llahu alaihi wasallam omuntu asungwaira kyonna mu ebyo byajja n'omaka muhammad sala llahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara ijmaan niwe aba akikoleddeko amanyi bonna beegatta ti aba akaafuwadde dhalika biannahum karihu ma unzira ayigambe kya sotu muhammad dhalika biannahum karihu subhanallah naye allah atulaga nti kyasazaamu emirimo gyabwe lwakubanga baatamu ebyo allah biyassa fa ahbata amalahum naffe netusazaamu emirimo gyabwe kasa baatamu ebyo bitwassa allah biyassa bya mirundi ebiri ebiri mu quran n'ebyo byayitira ku maka muhammad sala llahu alaihi wasallam niwe kityo singa omuntu otamwa n'osunguwalira ekintu kyonna omubaka muhammad sala llahu alehi wasallam kyeyajja nakyo kikujja mu musiraamu wajiribaabu walau amila bihi kafara ijmaan niwabanga ajambadde aba akafuwadde abakyala bamu bambala engoye ezo ez'obusiraamu nga bazitamwa olw'okuba nga bbaawe amwagala ate bbaawe byayagala ebyo ntalina kyakukola nayambala jiribaabu naye nga munda agitamwa aba akaafuwadde olw'enzikiriza eyo ey'obukaafi gyalina mu kifuba kye
abamu kumboni basala no sala nenge sola za basajja anti aja ayagala munaye ensale nenga haji wakwate kuo navao tadda mu kusala kujonga haji wali onaloka sala olonno eche chintu kiba kimuje mu busilamu no wabanga akikoze obokendeza ku ngoye nga nozikendeza nga otamwa ekintu ekyo nga wamukubambega akuze ekirevu nakendeza ku ngoye nenga abikyawa tabyaga tabikola lwa busilamu wabula olwo omulimu oyo omuntu aba musilamu taba musilamu ngolwafuna akalimu ako nga tajja sola kakolo okujja nga afaananye bulungi abasilamu kwanga obubonero obulaga nti oli musilamu obukulabyawo ku ngulu kyekirevu saako n'okukendeza ku ngoye ewo mulamufaani kukifaananyi ekyo olaga nti naye musilamu ng'omukumu kwe baalaga yali makindi omaseera bidde ng'ayambadde engoye za busiraamu ekirevu kikulu kwekiri naye nga n'empagi z'obusiraamu tazimanyi bamuuza obusiraamu bulina empagi mmeka nti bulina empagi bbiri esola ziri mmeka nti simanyi naye nga tekisoboka muntu kukuza kirevu n'akendeza ku ngoye ezo okujjawo ng'ebyo ebintu abyaso ebisookebwako ebyo kalwaki oli abakola ebintu ebyo olw'emirimu gyabwe gye baba bafunye kati on taba musiraamu oyo taba musiraamu ali itiqad omuntu okuba n'enzikiriza mu kifuba kye ey'obukafiiri kikujja mu busiraamu ng'omuntu okuba n'enzikiriza egamba omukyala taba na ddiini omukyala taba na ddiini eddiini y'omusajja yeddiini y'omukyala ng'omukyala omusiraamu bawa omusiraamu waafa waddembe ogende wa peter peter bwe baawukana so ogende wa john naafuuka omukristaayo tomukyala taba na ddiini yaazunga buzunzi bwatyo kubanga yenzikiriza gy'olina enzikiriza eyo mwana wattu eyo noona obusiraamu bwo ali itiqad waliwo enzikiriza gye babeera nabyo mu kifuba tolina ngu wali ogibuuliddeko naye n'okaafuwala olw'enzikiriza eyo niwe kityo olina okubeera nga olongoosa enzikiriza yomu allahu jalla waala tuli ku usul anwai ridda ebikolo abantu basinga okuyita okuva mu busiraamu tulabe ekisooka bilqawuli soova mu busiraamu muno na kigambo n'oge ekigambo kimu bwe kiti allah naabukugjamu kati ng'okujiregeera abasiraamu olw'obusiraamu okujiregeera abasiraamu olw'obusiraamu kikujja mu busiraamu muli musaaluuni mukyala munna mwe naayitawo ng'amadde giribaabu ne mugireegerera alinga akasiisira oba bo tibawulira bogomu naye nga abyogera nga nawe omusiraamu w'oli awo ale ga omusiraamu ali awo singa bakyogeraku naye n'osiima nawe ova mu busiraamu olw'ekyo singa obeera awantu webagiregera obusiraamu naye nolaba nga tekina buziba ali nawe ova mu busiraamu noba nga siga okyogedde kati ng'okubeera ku kandolindoli mariyaki naabaku kakola nga kavumaganya obusiraamu naye notakoma kukalabulayo ku whatsapp yo nokasuse ku mirya owokubiri amakulu naawe okasiimye naawe ova mu busiraamu olw'ekyo oli omukafiri ajiregera busiraamu ali nawe omusiraamu n'okwongerayo kikujja mu busiraamu kubanga abasajja bali abaali bagera mutalwa tabuuki si nti bonna bayogera ebigambo ebyo yali omu yakyogera naye owokubi abana abaasigalawo ababiri bo baasigala busigazi mu mboozise nga batalina kyakozi kyamaanyi kiri awo bonna nga webaasigalawo allah nabajja mu busiraamu allah bonna nabajjamu kalwekityo singa obeere wantu wavumaganye obusiraamu wajiregera obusiraamu notafuna kutama mu kifuba kyo ova mu busiraamu ova mu busiraamu olw'ekyo oba si ekyokusanyuka nga obusiraamu bufunye omutawaana abasiraamu ne bafuna obuzibu nogamba nti ah balyose baatutamaatama abo baatutama ng'obusiraamu bufunye omutawaana ge mu kifuba kyo n'owulira essanyu ate bakaafu lwafuna obuzibu n'owulira ng'onakuwala kikujja mu busiraamu ekyo kikujja mu busiraamu omusiraamu labudda an tuhibu ma yuhibuhu llah n'okwagala ekyo allah kyayagala wa an tabghadu ma yubghaduhu llah n'okusungwaira ekyo allah kyasungwalira ensi z'abakaafu zirumbye obusiraamu n'osanyuka nogaa nti obaterrorist babakube abaganda fali palestine n'owulira essanyu nga baisirairi babakuba kikujja mu busiraamu ate owuzi wetuuka ku bakafiiri n'owulira ng'onakuwadde kijja omuntu mu busiraamu tusobola okubeera ng'olina okubeera ng'oyagala ekyo allah kyayagala era n'otamwa ekyo wekitiibwa allahu jalla waala kyatamwa
bil'i'tiqad songa yokubiri abantu basinga okuyita okuba mu Islam muzikiriza kadwan muzayo kadike kanachi nachikabiri naam asatu naam bil'i'tiqad enzikiriza osoba mu Islam olwenzikiriza kasobe anenzikiriza yobukaafu mu kifuba kyo niwe obanga tolina gwe wali ogigambyeko kikujja mu Islam ng'okuyita ku byobuwangwa n'obasinga nawo nga basamira bwen'okumba bibyo n'owayitiramu tolina buzibu nabwo ofunye munne bali ku byabuwangwa byabwe tebalina buzibu n'otafunamu kutema kwonna mu kifuba nti basinze bitali Allah kikujja mu Islam mwosanyi kuyitako nga faza ayita ku ssabu lwaki singa omusiraamu ayita ku ssabu osinga n'omusiraamu nga talina buzibu kubeera nga alina n'essabu nga takina mubuzibu okuwangala wasamira takina mubuzibu omusiraamu oteekeddwa okuva mu kitundu ekirimu obukaafiiri kubanga enzikiza y'abaana bo n'okibeera ng'ogikuuma abaana ba Budala bazanya na bamusamize ennyimba zibayimba mu kusamira omwana wa Budala zayimba obogera kuvunaanyizibwa ku lw'enzikiza y'omwana oyo omusiraamu n'okwata omwana wo n'omutwala ku St. Peter oba ofuna omusango olw'ekyo era Allah agenda kuvunaana olw'okugayaalira enzikiza y'omwana oyo nokityo bil'i'tiqad muntu ava mu busiraamu olw'enzikiriza tasoose nitulaba ekigambo tuddako eki enzikiriza osova mu busiraamu buno nga tolina nzikiriza yonna tolina kyoyogedde wadde okukola naye nga ekintu kyokikuumidde mu kifuba kyo allah n'abukugjamu allahu jalla waala n'abukugjamu mu mbeera eyo alkufuru bilfiili osooka afuwala olw'ekikolwa ekyokusatu bilfiili olw'ekikolwa singa osobola okukola ekikolwa mu busiraamu buno newa tolina kyoyogedde allah n'akugja mu busiraamu kadhabuhu ligairi llah ng'okusala ekisolo nga tokisaze kulwa allah ngaokisaze ku bitali bya allah osaze kulwa amajinni oba ntaana oba kijja omuntu musiraamu adhabuhu okusala nga bana basalira emisingi ne basalira obusolya ne basalira amakubo ne basalira enguudo ne basalira zitanuulu bijja omuntu musiraamu naye nga kyebakozeyo byonna tebategera allah yaani kubeera nga kyagenze wala nawe nawulidde basalidde ne masijidi baali bazimba masijidi kumbatuse ku musingi nga guwedde basaze nante basaze nte bayimirizawo omuzimo gwakusinza allah aline basobola kukolerawo shiriki qul inna salati gamba mazima ddala okusaala kwange wanusuki n'okusaala kwange wamahyaya n'obulamu bwange wamamaati lillahi rabbil alamin la sharika la gamba nti okusaala kwange byonna ebyo bya allah tagattibwakumu ebyo singa kakutana n'osala ekisolo otosaze kulwa allah ova mu busiraamu ova mu busiraamu nkyalo Budala jajja yatulooseza tumusayire embuzi eyabitanga omusayi tuguyiwe ku ntaana bwe mugisala olwa jajja wa mubaloosa mubamuvudde mu busiraamu ekibabonyaabonya jajja yatugambye tumuzimbire akayumba eri gyali wansi akooyeeyo waba akooyeeyo akito yejjaayo tibazukulu mugera funa omutawaana mutanzimbire akayumba kange mugena siraana iyo nga musoze kukola bino wammanga njagala akayumba mukateekeyo omwegawo ennyumba enene munsaye n'embuzi ey'ebitanga omusayi muguyiwe ku ntaana yange singa mukigondero ekyo mwana tuma mukaafuwadde bijja omuntu mu busiraamu nemusigala nga musaala
wasingana nga baina enkolodoliza sigida mbyenyi basaze yinga asubide nti sigida sogano omuntu obamba osiramu sigida galinga mabavu muntu gyokoma okuvundama ofuna obuufu ku kyenyi era nga womulimi gyokoma okulima ofuna amabavu mu ngalo ano ekityo tobuzaabuzibwa olwa sigida tinjagenda mbeere nga nsamira sigale nga ndi musiraamu bintu ebijja omuntu musiraamu muntu asooba musiraamu bilfiili nakikolwa nakikolwa nokola ekikolwa kimu kyokka nga toyogere na kwogera Allahu jalla waala n'abeera nga akujja mu busiraamu kasujuudu ng'okuvunnama singa ovunnamira ekitonde kyonna singa ovunnamira ekitonde kyonna ova mu busiraamu kakutanda n'ovunnamira ekitonde kyonna ova mu busiraamu naye oba tolina kyoyogedde wadde n'ekimu nga bwe tulaba nga bambadde enkofiira nga beyalira kabaka wansi ne bavunnamira emiti ne bavunnamira amayinja ensozi ebyo byonna byonna bijja omuntu mu busiraamu assujudu Allah atugamba wa min ayatihi llailu wannaharu mubonero bwa Allah mulimu ekiro n'emisana washamsu walqamaru n'enjuba n'omwezi la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun muvunname ku lwa Allah eyatonda ebyo byonna bwemba nga yegwe musinza assujudu sujudu za mirundi ng'esatu singa oba ozikoze ngozikoledde ekitali Allah ova mu busiraamu ekisooka nga bwe tuvunnama nga tuli mu sala nga bwe tuvunnama nga tuli mu sala singa ovunnamira ekitonde kyonna nga bwe tuvunnama mu sala oba ovudde mu busiraamu ekyokubiri ogenda ku ruku'u abakubi batteeke kye bakola akubi ebisamagere basooka ne bagenda ku ruku'u ne bavaayo ne balyoka beekuba ekyo ekikolwa kye baba bakoze tukikolera Allah yekka bw'okikolera omuntu munno oba ekintu kyonna oba ovudde mu busiraamu ekyokusatu okumenya ku booti kikolebwawo ekyo nam okuwa omuntu ekira ng'oyingira muki mu kooti omulamuzi atuuse n'omenyaku bwoti yo lord ekyo oba okikoze kikolwa ekikujja mu busiraamu okumenya kwomenya bwoti genda osome mu suratu al ashir Allah atugamba kamathali shaitan ith qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu llah rabbal alamin aya eyo ekka ku musajja Allah gwe yatutegeeza mu aya eyo mwa banu Israila era Ibuni Kathir yamuleeta ne Imamu Qurtubi yamuleeta ekyafaayo kye yali ayitibwa Zadul Abid Zadu al Abid musajja yasinza Allah ebbanga ddene natuka okubeera nga takyagwana kuba mu bantu bamwonoona naafuna gye yagenda eyo gyasinza Allah we ne wajja abavubuka basatu baali bagenda mu lutalo lwa jihad ne banoonya gwe balekera mwannyinaabwe nga tebamulaba omu kubo naafuna ekirowoozo wali omusajja eyo bamuyita Zadul Abid musajja asinza Allah musajja mutya wa Allah gwe twatulekera mwannyinaffe ono mutuufu omusajja alina imaani batuukawo waali n'abagamba mwannyinammwe sigenda mmusuza mu nyumba gye nsulamu wabula mumuteeke mu kayumba kali wammanga ku lusalosalo wali akasiisira akaaliyo gye mwamumuteeka nja mutwaliranga emmere n'ebyokulya eyo sagala mmulabako ne bakikola abavubuka basatu bano ne bagenda mu lutalo sitaani n'emujjira n'abeera nga yateekangayo emmere yateekawo wansi wansi w'oluggi wasobola okuyisa emmere
Ngatala bakumwala ebanga dene nachikole banga dene. Ngaisa yeme natekayo. Munako munako sane mugamba nyo waye. Omwana wa bendi gowe mmere. Tomulabanga ko togera ko naye. Omanyo tyo bechiro kya mulya. Gemero jwa kisoro. Lwachi togula woko no mulaba ko bajali nyo gera ko naye. Chiakola neba gula woro nagula woro ji. Bali bagane ba manina wono bagira muri ki mu rutalo kifana bibitibwa zadul abid atoka ku mwana wa bendi ngasimu lunji wabula kalala na mwana mulunji mwana muto sanne mugamba omwana omulunji bwatyo lwachi omwete yange mino jiteka butesao ulawote mutani ko kulya mwenna akolumu munyumu inkini munyumyeko edobozi nga sene kerewa ine edobozi edonjo mwana oyo kakati ichanawe na chukwele banga dene sitani nemu etenda chilo oze chilara nemu gamba nyo wai umana wabene yusiso bizo muri ila muno rashto musuza ako nemu sula ako mwena igunu ona sule ni ya suleri na chukwela yaga mkuzwa bionna bonna umana tazadde mwana nafuna olubuto kakananga azadde watu sala linanyi samuliro na muzigo kujja konga chikoze cha ngachigwawe chimukubyo kakati ngatumaliza omwana azalo omwana omwala azalo omwana sitani emujira emutegeeza nti omwana bajja kubuza omwana ya mujawa lwachi tomuta Zadu laabili chakula nani gaka na kebali bazadde. Mubate omwana, omwala na akaba maziga. Nechiga yu na masu negaziwa na okuzi uro uti uvoka wa maziga. Zadu laabili sali na emujira, misa mufunze. Na emugama anti onukaka ayo buwacha gina kulo onkoma. Rwacha yetomuta, bonana abata. Sia chituka, abagi na mujihadi bakumau. Bamuza mwanyi na fariwa, ya balaza balaza kuuntana. Timwanyi na mwayafa. Mwanyi mayakulatia. Yafa badde yoba satu bonne waka sani ebalosa ngebala ganti omusajjo oyo mwanyi namwe yatta mutte yamuzala mu omwana na mutta era ja entana jeliwa wonyi kayumba ibatu kandi banyumya kombozi na omunaga nda yo sitani teke bikiriza musajjo waka tona wachi musajjo wabendi lachi muwairiza we mucho nogo okusatu gogwo kubinogo okusatu we batu Omu unebagama neja tuketuka kase dara. Batu uka. Omu sajamuzo mwanyi nafu wa muzika wa sebo. Wabanga yafa. Mtentana iyo. Yari asime ntana bili. Muruja ni maligawe nyomba. Na iyo muruja liyachi wani katimuli chilimu. Mulimu bigoye goye na biinja yinja. Na muza sebo mwanyi nafu. Yafuka de biinja yinja. Omu mtu nagama neja zinaro senga. Ntana zilibili. Na iyo waliye liye mabiga waka sisira. Yitu watu genda. Batu kwa imamika wakasisi ya ngamana wati minamu jimjiri ya miondi ya bili. Zadu la abit, bisa mufunze, abamu israela baine chunezo, ngachia kukube ya mba kumusalaba. Iwati angu omutu kumayla kula chi, kute nai kumusalaba. Bamu siwa kumusalaba, sani emujira, emugama zia kukema neowe lango ulewa kumwana, zia kukema neowe batabo nabona, bionewe nia za kukema. Katoru alero, njaga lo nkwe chigamu chimuchoka, mkutase kuwana wagendo kuta. Zadu la abidi abuza sitani niti chichecho niti zika stonfu namida ngamba kubira wano bonda bonda omwajuki ya zadu la abidi agama niti nakufu namida antanga ni kumusala babansibye sani mwagama niti kuka stonfu namabotu kasokula mboti koka koka kasome ya kuwoto mtuwego uja kuwa ufu nami kasaya chikorecho na akafu wala ala chatu gamba kamathali shaitan kamathali shaitan ithkala lili insani kufuru Falamma kafara qala inni bari'un minka. Fancha wanafusa baga yugira kuwa gulu. Bari ngechi fancha sitani. Mkasira wa ya gambi romu. Tunti kafu wala. Kwa hali kufunda mawoti. Wemalo kafu wala. Sani ni emwe sama. Allah yache mwasu chatu gamba. Fakana aqibatahuma. Annahuma finnari jahannam. Khalidaini fiha. Au bombiri. Bagi nasiramu no jahannam. Obugendi revu. No obugendi. Na ucha yutibwa. Tumade ku anwa'u ridda. Rintu. Abantu basinga okuyita kuba muslim bil qawli soba muslimuno na kigambo ekyokubiri
بالفعل نتشكروا اتشوكساتو بالاعتقاد نزكريزا اتشوكونا بالشك نوكبوسا بوسا سينغوبوسا بوسا وبجي ناجيري وباي سوالينو توفو وبا الله جاي نوبوسا بوسا بوتيو ونشبنا واتي چنتو اتشو چيكو جيا مسلم بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.